Boba obade otugoberera bulungi wano kumukutu The Buzz UG era nabatu sako amauli nemba kakasanti Rema na Makula asobodo kubanga azala era azade mwana wabuwala gwe watumye Ali ya Sebunya gwe yazalira Dr. Hamuza. Wabula oluvanyuma lwa Rema okuzala amauli gata ni kukusaturatinga ku social media nga bantu bebuza lwachi omwana mweru nyo. Abantu bagamba nti omwana mweru nyo naye ate Rema si mweru nyo ne kitaawe si mweru nyo. So nga bebuza ebibuzo bingi. Tuba tuli awo tufuna amawulire nga gasaturatinga yo mu nkubonga galaga nti Dr. Hamuza aliko ekizibu era spam ze teziri strong tasobola kufunisa mukazi lubuto nga bali mu kikolwa eky'omukwano obanga ba havinga sex. Era bwo ojukira bulungi emabega kwawo esonga lwaki Dr. Hamuza yagoba exiwe kigambibwa nti omwana yabula era aba family ne batulawasi ne bagamba nti Hamuza omukazi mugobe olwesonga nti alemeddwa okuzaala era yesonga lwaki Hamuza yagoba exiwe. Oluvanyuma lwa Hamuza okugoba exiwe era yafuna Rema ne bakola embaga eyali eyamaanyi era oluvanyuma lw'embaga yaabwe waita weeks zali 3 era ex wa Hamuza naye na introducing bawe gwe yali afunye omupya mu bazadde be. Naye waitao emyezi jalinge na netulina nti ex wa Hamuza azadde nga Hamuza ne Rema tebanazaala era mujukira bulungi emabega kwao pressure yali yamaanyi nga bantu babanja Rema omwana bebuza lwaki tayagala kuzalira Hamuza. Wabula Rema ne Hamuza basobola kubanga batambulako ni bagenda mu ddwaliro liri Luzira lino likola ku bya fertility ne bebuza ku doctor era doctor kwe kubagamba ekizibu ekiriwo na bagamba ti spam zo ziri wiki. Wabula yagamba nti waliwo engeri endala omukazi ono okufuna olubuto era kye bakola doctor kye yakola Dr. Hamuza ni bamujamu spam ze era kwe kuzikuba Rema era yengeri Rema jiafuniramu olubuto yengeri Rema jiafunamu olubuto. Wabula esonga lwaki Rema tia postinga ebifana nyinga olubuto Rema ne Hamuza tebali shua oba bana asobola kuzala omwana ono oba Rema anasobola kuzala omwana ono ngo olubuto telufunye complications zona zono abonga telufunye miscarriage kuba bali tebali shua esonga lwaki Rema yabula ya postinga bifananyi bye ngali lubuto era Remo kupostinga bifananyi bye ngali lubuto yabi postinze ngamaze okuzala so chikula gradanti waliwo ekyali kigenda maaso awo nga tebagala abantu bakimanye. Wabula esonga lwaki abantu bebuza nti omwana mweru nyo amaole galaga nti doctor yandiba yakola esobi Rema ne bamukuba spams ezomusajja omulala era yesonga lwaki abantu bemulugunya nga bagamba nti omwana Rema gwe yazadde mweru nnyo okusingako Rema ne Dr. Hamuza. So mwena ababadde bebuuza esonga yo bwetyo weeri. Wabula naffe wano ku The Buzz UG tetunaba kukakasa oba kino kituufu.